Yes, buterevu mbaniza ku Fadi TV uji esanze mwasuze mutya muri mutya ngena kusaba subscribing atompete video no kalaiki mbaniriza era mbebaza mbagamba nti muri big nnyo kubanga mugi following era jo sinzire kubanga ogiye kumideko abasinzire kata abasinzire Saudi Arabia abasinzire Jordan abasinzira mu gwanga lya Bahrain mu gwanga lya Oman nti mwe bali okubanga mugiye kumira ko mbagala nnyo nabasinzira mu gwanga lya UAE United Arab Emirates mwena batumideko era mbebaza mbagamba nti Bambi mwongere okubanga mugi following onako olwalero mazaliwa ga Maama Fina amanyikidwa nga Sylvia Namutebi era nga ku social media ebifaananyi byetaso kubanga bitambula munange ono yazaliwa jjukira ngenako z'omwezi 21 omwezi gwa November omwaka gwo simanyi naye nga buli nga 21 mu November abakuza amazalibwa ge era n'omwaka ogwedde ogwa 2021 era yakuza amazalibwa ge omwaka ogwedde n'ogwaleero nga 21 November era amazalibwa era kuzita amazalibwa ge era ngesazino ku social media abana bamwagaliza da amazalibwa amalungi Maama Fina ono ayambye abantu bangi nnyo bantu bangi era abantu bamwagala byansusu era ebirabo byo batandise okubanga bamuwa ebirabo ebyamazalibwa wesonga nti abantu bangi nnyo ayambye abantu bangi nnyo abantu bangi bawadde ziboda nakuwa boda ebintu bya Maama Fina banange sibyakweraga sibyakwesudia sibyakwefumba abaana bangi nnyo batandikiddewo business ndoza mwana mulenzi Benison ono wa TikTok yali agegenya full figure gwe yali agala okubanga asibisa Maama Fina yawoya full figure namugamba omwana muleke omwana mwesonyiwe nina mugulira piki era piki yanyemugulira empya ku boxa esas no Benison yugi yiyagala byansuso Benison yatandika dokola akasente ebya TikTok abirimu nnyo ne kati sano takyabirimu nnyo wesonga nti kati sawa zino ayina bimufula busy ne ku mulundi guli yali talina mulimo ng'abirawo ku TikTok nga ku TikTok ojjukira kwafunira zi company za betting company ez'enjawulo okumuwa obulango okubuyisaamu mu video bwe naye ng'ate full figure tabyagala nnyo ate Benison yugi byali akola ate nga bafollowers ba Benison yugi bo baagala ebyo byakola nga agegenya ne full figure nayagala okumusibisa Maama Fina namugamba bane omwana muleke omwana mwesonyiwe muleke era full figure yisonyiwa Benison yugi Maama Fina kwata piki box empya tuku najiwa Benison TikTok ndoza mumanyi Benison mwana mulenzi yoyo era yatandikira okubanga akola yesawa zito akolya ddala bulungi boda akivuga bulungi era agikumye bulungi ekyali kiriya kunga Maama Fina ayambye abantu bangi nnyo era abantu bangi nnyo bakyamwagaliza amazaalibwa amalungi abantu bangi nnyo ab'enjawulo bannamawulire abayimbi bantu bangi nnyo olw'ensonga nti muntu w'abantu Maama Fina musubscribing bagita Fadi TV yugi ebintu bye abikwata mpola mukyala amukwata mpola omukyala ono ebintu bye abikwata mpola ate n'omutima gwe mugabi abantu bangi beewuunya omutima gwa Maama Fina gw'ayina bantu bangi bagwewuunya omutima gwe w'ensonga nti abantu bangi nnyo bayamba ate teyeeraga nti waba akuyambya agenda akulangira akola ebikinedda bwakuyamba nga kiggweeraawo ate afuba okulaba nga bw'abeera akuyambye obaako wootuuka era afuba okulaba nga Benison yugi TikTok abaako kyakola ekyamakulu mpaka nakakati obulamu bwe bwakyuka obwa Benison yugi era yebaza byansuso Maama Fina musubscribing bagira Fadi TV yugi mbagala nnyo era mbebaza mbagamba nti muri big nnyo mbatumiddeko abali kata Saudi Arabia Jordan kusani mu gwanga lya UAE nti mwe bali kubanga mujje kumiddeko comments nziraba mubere bulungi mwelaba.